Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Katusinzeyo oluyimba lumu. Let us worship in one song. Oluzzo olw'okunnyamba naalulaba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza oluzzo olwo naalulaba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza naye oluzzo olw'okunnaza naalulaba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza ekigambo kyo nakiraba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza omusaayi gwo gw'okunnaza nagulaba yeebazibwe erinnya eryo ery'okunnaza ze naaliraba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza ekigambo kyo eky'okunnaza ze nakiraba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza amafuta go ag'okunnaza nagalaba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza era omusaayi gwo gw'okunnaza nagulaba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza naye erinnya eryo ery'okunnaza ze naaliraba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza omukwano gwo gw'okunnaza nagulaba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza naye erinnya eryo ery'okunnaza naaliraba yeebazibwe olw'okunnaza n'ontukuza
kitaffe omulungi tuzze mu maaso go n'akawungeezi k'olwaleero Heavenly Father, we have come before you this afternoon. tetusobola kukoowa kwogerako naawe We cannot get weary of speaking to kubanga you buli twogera naawe tuwulira bulungi because we feel good whenever we talk to you. era oli katonda apima emitima You are God that weighs hearts, mukama omanyi engeri gye tukwagala and you know the way we love you, Lord. newankubadde oluusi nga tulemererwa Even if sometimes we fail. okusaba kwange kuli nti akawungeezi k'olwaleero My prayer is this evening, Lord, sibeemu emiguwa egy'omwoyo otuwalule tighten us with the spiritual ropes and pull us otusembeza otuteekaawo oyagala tubeere and draw us to a place where you want us to be. tukolemu omulimu kubanga tuzze nga tuli bubi Do in us a work because we are badly off. tuli bayala abeetaaga okuva gy'oli We are hungry in need from you. mukama okuyita mu lukuŋŋaana luno Lord, through this conference, emyoyo gyaffe leka gizibwe obujja let our spirits be renewed. tuwagala okuyita mu kigambo kyo Sharpen us through your word. kolemu omulimu Do a work in us, mukama naffe tunaakubeerera ebikozesebwa and we shall be instruments to use. tumaamiza ekiro eky'okubeerawo ku akawungeezi k'olwaleero Hover upon us with a cloud of your ffenna presence, tuwugire wansi w'okubeerawo okwo and we shall swim under your presence, mukama Lord. oluvannyuma lwa buli kintu kyonna nga kimaze okukolebwa When all is done, ekitiibwa tunaakiddiza ggwe wekka we shall give you the glory. ogulumizibwe era otenderezebwe Be exalted and be mu praised. linnya erya yesu mwe tusabidde In Jesus' name we have prayed. amiina Amen. mukama mwongere engalo ez'amaanyi You can clap for the Lord. mukama yeebazibwe Praise God. akusaba otuuleko wansi Let me ask you to get seated. amanya andu semakula okuva e mukono ucc Those are his names from Mukono UCC. tusangibwa awo mukono mu tawuni You're found in Mukono town ku luguudo lw'e kayunga awo otambula katono along Kayunga Road. It's a short distance. awo mukama watuweeredde omukisa God has blessed us from there. era osobola okujja n'otukyalirako You can come and visit us. njagala okutwala omukisa guno okwebaza katonda I want to take this opportunity to thank God olw'okutukomyawo wano nga tukyali balamu for bringing us back here when we are still living. osanga ayina by'ayagala ate tuwulire tubeere nga tweyongerayo mu bulamu obw'omwoyo Maybe he wants us to listen to some things and move forward in our spiritual lives. badde ndi wali ne ndowooza I was seated there and thought, tulinamu abantu abamu abaali wano omwaka oguwedde naye nga leero tetuli nabo there are people we were with here last year and today we are not with them. abamu tebazze buzi Some have not just come, naye ate abamu baagenda basinkane mukama waffe but others have gone to meet the Lord. kati buli kyokola kyonna okuyita mu lukuŋŋaana luno So whatever you do through this conference, kikole n'amaanyi go oyinza okwerekeramu nti ndikomawo omwaka ogujja n'otosobola kukomawo do it with all your might. You might do it reservedly, thinking you come back next year and you don't make it. ndowoozezza ku mukyalo omu eyalinga mu lukuŋŋaana I have remembered a woman who used to attend the conference. yakolanga nnyo nga yeetala nnyo She would move around busy. bamuyita sisita nakasindi She was called Sister Nakasinde. katasobola kuwulira ggwe by'owulira She can't listen to what you're listening to. kyangu nnyo naawe okulowooza n'ogaa omwaka ogujja kasita mpuliddeko n'owulirako ennaku nga bbiri n'ogaa ebirala bya mwaka gujja kumbe ng'ozze kusibirira ntanda y'okutwala eri mukama waffe It's so easy to attend 2 days of this conference thinking that you come back next year, yet these are the last words to take you to the Lord. kati buli kyokola kikole n'amaanyi So whatever you do, do it with your might. tonoona biseera byonna Don't waste any time. njagala okutwala omukisa guno okwebaza katonda I want to take this opportunity to thank God olw'abaweereza ttiimu yonna eya ucc for all the entire team of UCC, ttiimu ey'abaweereza the ministers team. bankoze bulungi They have done me well kubanga mpeerereza wansi wa ttiimu because I am serving under a team. bw'obeera ng'oyinako abantu ne bw'obanga oweddemu amaanyi waliwo abakuzzaamu amaanyi If you're working with a team, even if you're weak, people are there to strengthen you. ate katutuuse ku ddaala nga tukwatagana tutegeeragana And we've reached a level where we easily understand each other. tweyongera okumanyagana We continue to understand each other. tweyongera buli omu okuyingira mu munne ebuziba And we continue to understand each other better. era njagala n'okutwala omukisa guno I also want to take this chance okwebaza katonda olwa bishop stephen senfuma to thank God for Bishop Stephen Senfuma. osanga yalokoka ng'alokose ku lwa bulamu bwe kusobola kgenda mu ggulu Maybe he got saved for his sake to go to heaven. teyamanya bunene nti alinayo abantu abamu baalizaala eyo mu kkubo ate nabo ne batandika nabo okuweereza He never knew that he would give birth to some people who start ministry at some time. abamu ku bo yenze And some of them is me. kyonna kyendi
Whatever I am, n'okuyimirira okuweereza. standing here to minister, Pastor Senfuma ye yankaka ng'ebintu sibyagala n'abinteekamu. it's Pastor Senfuma who forced me to start ministering. Naye kati takyasobola kubinzijamu kubanga ngenzeeko wala. I have gone far, he can't take me out of ministering. Naku lwe nasooka okuweereza The day I started ministering, yanondera mu lukiiko n'agagga ogenda okuyimirira weekend. he chose me from a meeting and said, you're going to minister this week. Neetegeka nnyo. I prepared myself very well. Najja n'ebyawandiikibwa nga peegi ziringa oba 6. I came with 6 pages of scriptures Kanoobaka bwonna mbuwandiise. and all the message written down. Simanyi kyabifuumuula mu ddakiika nga 10 byonna nga biweddewo. I don't know how I summarized them. In 10 minutes, I'd finished everything. Ne ngamba And I said, I'm done. musajja muwonye. I am surviving him. Bwe twamala n'agamba nti awo okutte wasava nnyo enkya oyongerezaawo. After he said, where you have touched, it's so interesting, tomorrow add on that. Bintu nali sibyagala I didn't like the things, naye mu maaso eyo binyumidde nnyo. but I've gotten interest as I'm doing Njagala it. kumwebaza olw'omulimu. I want to thank him for the work. Era oluusi oyinza obutamanya mulimu gw'okola mu muntu. And sometimes you might not know your impact or the work you're doing in a Oyinza person. okuba nga oweereza buweereza naye nga waliwo gw'okolamu omulimu ogw'amaanyi. You might be just serving but impacting someone in a mighty way. Mukama akutuweera omukisa oli wa mugaso nnyo eri obulamu bwaffe. May God bless you as so useful in our lives. Era njagala okutwala omukisa n'okwebaza abateesiteesi I also want to take this opportunity to thank the organizers, n'okusingira ddala administrator ne ttiimu ye yonna. especially the administrator and the entire team. Oluusi ffe mu lukuŋŋaana tujja buzi Sometimes in the conference we just come, naye bo nga batawaanya okumala emyezi 2. but for them they have struggled for 2 months. Mukama akuwa omukisa, May God bless you. tukuzaamu amaanyi weeyongere We encourage you to do it better, n'abantu bonna abateeseteese. and the entire team that has helped you organize. Katugende mu kigambo kya Katonda Let us go to God's word obudakiika obutini bwensigazaawo. in the remaining minutes that I have. Zabbuli essula ey'omunaana Psalms chapter 8, kansome olunyiri lwakuna. verse 4. Omuntu kye kiki ggwe okumujjukira oba omwana w'omuntu ggwe okumujjira. What is man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him? Neebaza Katonda olw'abaweereza ababaddewo bamaze okuntemeratemera omusingi. I thank God for the ministers that have done. They have laid a foundation for me. Naye kankwatekaate ku mukutu omulala wano. But let me also take another channel. Wano omuwandiisi wa Zabbuli yeebuuza n'agamba naye omuntu kye kiki ggwe okumujjira. The psalmist is asking himself, what is man that you are mindful of him? Omwana w'omuntu kye kiki ggwe okumujjukira. And the son of man that you visit him. Ono yeebuuza He's asking himself, omuntu ye kye kiki. what is man? Lino eddoboozi liva awantu ng'omuntu alina by'asinziirako. This voice has a basis. Okusinziira ku bwononefu bw'omuntu According to the wickedness of man n'obuvundu bw'omuntu and rottenness of a person, byakoze oba nange byenkoze bimala Katonda okunvaako n'agaggwe nkutadde. what man has done and what I have also done are enough for God to say, I have left you. Naye neebaza Katonda kubanga ye Katonda agumiikiriza obunafu bw'omuntu. Thanks be to God, He's a God that endures someone's weakness. Kati ono agamba naye omuntu kye kiki. So He's asking, what is man? Omuntu okuviira ddala mu lusuku Adeni nga baakamala okumuggyako engalo. From creation in the Garden of Eden, Newankubadde nga baamutonda mu bintu eby'enjawulo n'abeera mufuzi. even if he was created in different ways and to have dominion, Yatandikirawo okwonoona ng'akyali brand new. he started to sin as when he was still new. Ovanga ku muntu oba ekintu ekyonoonekera awantu we bakikoledde. Leave alone something that gets spoiled where it's been manufactured from. Mukwano gwange yaleeta emmotoka A friend of mine brought a car n'agijja Dubai. from Dubai Ne bamukubira essimu. and they called him. Tesobola kuva ku mmeeri yeetaaga kugisitulayo busituzi.
It can't be offloaded from the ship. You just need to carry it off. aleeta emmotoka mpya He's importing a new car, nembu tesobola na kutambula but it can't be driven. yagireetera gyagivuga emyaka n'emyaka nembu n'okuva ku mmeeri okudda wali eri tesobola yeetaagayo kintu kigenda gisitulayo kigiteeke wali. It can't even get off the ship itself. It needs someone to lift it and put it down. Omuntu nga bakamala okumuggyako engalo As soon as they had finished creating man, ng'akyali mu lusuku lwennyini mwe bamukoledde, when he was still in the garden where he was created, awo wennyini walagira Katonda n'amugamba tonzannyirako nze nayonooneka dda na wano nyonoonerawo. at that point he shows God that don't joke with me. I'm already corrupted and I can't even sin from here. Ng'akyali brand new. When he was still new. Adamu nga bakamala okumutonda As soon as they had finished creating Adam, ne bamuwa okubeera executive director nga bwe tukiwulidde, as we have heard, he was given the responsibility of being the executive ne bamuwa director ebintu byonna and was given everything, eby'oku nsi, the earthly ne things. bamugamba ebyokulya byonna And they told him of what to eat. tubikuwadde. We have given to Lya you nga all the bw'oyagala. eat as you want. N'aggyayo akantu kamu And picked out one thing namuga kano kotolyako. and said, do not eat of this. Omuntu mulungi mu kukkiriza Man is good at agreeing and acknowledging, yes, naye ate mu kutuukiriza muzibu nnyo. but it's so hard to fulfill. Katonda ateeka okuba nga yamugamba owulidde n'amugamba nkiwulidde. Maybe Owulidde. God asked him, have you heard? Yes, I have heard. Awo ennyini wamutondedde. At that very point where he created him. Ebintu ebiri ku nsi ebyokulya All the foods and eats on the earth, ogenda kuva ku nsi kuno nga tobimazeeyo. you leave this earth without eating each and everything. Abantu bali ebintu. People eat things. Gwe bino by'omanyiiko miyembe na biki. You just know about the fruits like mangoes. Bw'ogenda obugenzi mu nnyanja, When you go to the sea, ebiri mu nnyanja, there are different sea creatures. abantu bali ebintu ebiri mu nnyanja, enva ziri mu nnyanja z'otolabangako. People can eat all the sea creatures as sauce. Ebibala ebiri mu nsi biyitirivu obungi. There are lots of fruits in the world. Naye ku bungi bw'ebintu ebyo byonna byonna nga Katonda abimuwadde, But of the plenty of the things God had given him, nga tannaba na kulyako kimu kya kkumi, without even eating a tenth of it, asooka n'agamba byompadde mbitegedde byo biteeke wali. he says, I have understood what you have given me, put it aside. Kyoŋŋaanyi kye ntandikirako. I will start with what you have stopped me from not eating. Kikulaga obwononefu bw'omuntu yali tamaze kumalawo biri. It shows the wickedness of person. He hadn't completed the other things. No. Aganga biri byompadde byonna sirenda kutesitingako. Before I test all the things you have given me, Adamu yava ku nsi nga tatesitinze ku bintu byonna. Adam left the world or the earth without testing all things. Yalyako kapepejjo, Just ate a portion, naye yamakinga sure but made sure kino kye bamugaanyi kyasookerako. that what they stopped him is what he started with. Kati olaba obuzito n'obwononefu bw'omuntu. You see the wickedness of man. Katonda eyatonda omuntu yamumanyi. God alone who created man knows him better. Era yakugamba bw'ati And he tells you mu this kitabo kya Yeremiya in the book of sura Jeremiah 17 17, olunya olwokutaano. 5. Akolimiddwa yeesiga omuntu. Cursed is a man who trusts in man. Katonda amutegeera bulungi God understands man better. omuntu. Man Ajjudde kuyiwa, is full of disappointments. omuntu tawulira, Man is stubborn omuntu mwononefu. and is wicked. Naye mu mbeera efaanana bw'etyo But amid such situations, ng'ayonoonekedde naawe nnyini we bamutondedde, being wicked even at a point where he's created, Katonda asigala ng'akyalina pulaani ennungi eri omuntu. God remains with a good plan unto man. Omusajja kyava agamba, That's why man says, naye ye omuntu kye kiki? what is man? Mulimu ebitonde ebimu There are other creations. bye nalabako, waliwo ogusolo ogunene ennyo There's a big animal that I saw. gwali gubaddewokko ku nsi. It had ever existed on the world. Bamanyi okusima amagumba gaagwo. They can bring out its skeleton. Gulinga bw'olaba kinawolofu naye nga gunene nnyo. It's like chameleon but very big. Baba guyitaani. Gwaggwawo nti ku nsi ne bagusangulawo. It's a dinosaur. Kyekyo. Kati nja kukkiriza bukkiriza kyayogedde kyekyo. Gwaggwawo ku nsi, It's extinct now. tolina w'osobola gunoonya You gula. can't get it from any point. Naye ng'ogusolo ogwo tegulina kye gwakola Katonda. But that animal didn't do anything wrong to God. Naye omuntu But man azze nga ayonoona Katonda. has come sinning and wronging God. Katonda amuleseewo n'okutuusa ku ssawa ya kakati ng'agamba nina ebirowoozo ebirungi
gy'oli. God has spared him to this point, saying that I have good plans unto you. Azze ng'ayonoona, He has come sinning, Katonda nga yamusonyiwa. and God has been forgiving him. Azze ng'ajeema, He has been rebellious, Katonda ng'agenda and amugumiikiriza. God was enduring him. Bwe tutuuka ku biseera bya Nuuwa, When we come to the generation of Noah, Katonda yagenda okulaba ng'ensi eyonoonese. God saw that the whole earth had been perverted. Bayibuli eyogera n'egamba nti omuntu n'ajjula eddalu. The Bible says that man was full of madness. N'agamba katukolewo eryato, Say, let's make an ark, tubeereko n'abantu be tuwonyaawo, and we make some people survive. abanaawulira Those that will hearken bayingire mu lyato and enter the ark, basobole okuwona. so that they be saved. N'agamba Nuuwa azimbire eryato. And spoke to Noah, saying, go out and make an ark. Nuuwa n'azimba eryato, And Noah made an ark n'agenda ng'abuulira enjiri. and preached the gospel. Katonda anyiize, God was angry, agenda kuzikiriza buli kintu and he's kyonna. going to destroy everything. Mudduke tuyingire mu lyato. Run, and we're going to the ark. Ku bwonoonefu bw'omuntu, Because of the wickedness of man, ne we bamuteeredde okudduka okuwona, even the escape point they have established for him, yagaana n'agamba nze ebyo sibiyingiramu. he said, I will not go into the ark. Naye era Katonda n'asigala ng'era akyagumiikiriza omuntu. But God endured man. Omuntu Man, kitonde ekiteetegeera nakyo kyennyini. it's a creation that does not understand itself. Obuvundu obuli mu muntu naye yennyini ennyini tabutegeera. Man cannot understand the rottenness in him. Era atuuka ekiseera n'agamba, Reaches a time and naye oba says, nze nabaaki? what happened to me? Aba akulaga nti nange kennyini seetegeera. Meaning that I don't understand myself. Kati oyo ye muntu Katonda gw'azze ng'atoba naye okuva ku ntandikwa. So that is man and the person God has come wrestling with from the beginning. Katonda azze ng'atoba n'omuntu okuva ku lwe yatonda omuntu God has come struggling with man from creation n'okutuusa ku ddakiika ya kaakano. up to this very point. Ate wulira na kino, And listen to this. ne mu lukuŋŋaana luno Even in this conference, akyatoba naawe. he's still wrestling with you. Naye bakugamba nti bikkula ekitabo, Even when they tell you open the book, osobola okujja ne Bayibuli, you can come with your Bible oga awo sibikkulawo. and say, I will not open that scripture. Katonda azze ng'atoba n'omuntu. God has struggled and wrestled with man. Katonda yekka Only God y'asobola can omuntu, manage a person, y'asobola okugumiikiriza omuntu. can endure a man. Kayini ne Aberi Cain and Abel, bwe batuuka nga bagenze mu saavisi okuwaayo, when they had gone to offer, omu n'awaayo ne kikkirizibwa, one offered and it was accepted. omulala n'amala gawaayo. The other just gave in. Katonda bwe yakka okusiima, When God came to appreciate, ono n'atta munne. the other killed one. Omuntu tayagala amusinga. People don't want people that are better than them. Katonda bw'akka When God comes down okujja okumuwa enkola, to give them the way, fomula engeri gy'aba abikolamu naye the asiimibwe, method to be appreciated also, amubuuza, he asks him, ali ludda wa muganda wo Aberi? where is your brother Abel? Wulira enjogera y'omuntu. Listen to how he Nze says, mutereka. am I my brother's keeper? Alina omutima omuntu ogutakwatibwako mutima gw'omuntu Man has a hard heart that is not easily broken down, tegutegerekeka. and you can't understand the heart. Oyo ye muntu. That is man. Omuntu alina paati ennungi, Man has the good side, naye ate n'obuvundu bw'omuntu nabwo busaana kukuba mu ttooki. but also the rottenness of man needs to be examined. Era olw'obwononefu bw'omuntu, And because of the wickedness of man, Katonda yasalawo n'agamba, God decided and said, katuwandiike ekitabo, let us write a book. byonna bye njagala omuntu ono abeere, Whatever I want this man to become, mbiteeke ne mu kitabo asobole okubijjukira. I write it in a book so that he can remember them. Bayibuli tuziina, We have the Bibles. byonna n'atugaa kino tokikolanga, Told us don't do this. n'okisomako, You read about ne it. kino tokikolanga. Don't do this. Sitaani Satan, alina ebibye ye teyabiwandiika, he didn't write down his things. talinaawo kantu konna. He has nothing written. Ono yawandiika, But the one who wrote, era nga twatandise wano kugamba nti tuggyeyo omuntu atandike otumenyera ebitabo ebiri mu Bayibuli tabimanyi. if we call up some person to mention the books of the Bible, he might not be able to Batono know it. ababifaako. Few of them might Muno mwe understand muli them. constitution y'eggulu, And in the Bible, there lies the constitution of the heaven. era tugimanyi. And we know it. Tugula n'okugigula ne tugitwala awaka, We buy it and take it at home. ne tubisoma. And we read them. Toyendanga. Never commit adultery. Oga kiina n'awala we kyogera. And say there's somewhere it's also spoken. N'obikkola ne kika toyendanga. You read and say, do not commit adultery. Empeera y'ekibi kufa. The reward of sin is death. Sitaani n'alyoka ajja n'ekikye ky'atawandiikanga. And Satan comes with his idea that is not written anywhere. N'aga omulundi guno gwokka. And he says, this only time, N'ogamba nja kwenenya and he say, I'll repent.
bino mbitegedde mazima I have understood this is the truth. ebintu by'obwakatonda bitambuliramu But to walk according to God's principles, si byangu it's not easy. omala kikola You have to first commit it, n'alyoka akomawo then he comes back. sonyiwa Forgive. sonyiwa ebiwandiike tetubifaako We are not mindful about what is written. ebitali biwandiike And what is not written, ebyo tudduka mangu nnyo okubikwata n'okubikola we run very fast to put them in practice. oyo ye muntu That is man. omuntu Man azitowa is heavy. omuntu azitowa Man is heavy. gwe tosobola kugumiikiriza muntu You cannot endure man. era weetaaga kisa You just need the grace to be patient with them. kugumiikiriza omuntu To be patient with man. wulirayo kino Listen to this. nga ndi musajja As a man, mukama aŋŋamba God tells me, ojja kuwasa omukazi ogwo you're going to marry only one wife. ne mugambe ekyo nkitegedde Tell him I have understood that. ayagala obeere n'oyo omu He wants you to have only one wife. naawe ogumiikirizeeko kulwanga naawe toli mukalu naawe ogumiikirizeeko ku buvundu And you also bear with them, because you're not also empty, bear the rottenness. n'akuwa abantu kakati balinga biliyoni 6 mu nsi And yonna gives you around 6 billion in the entire world. n'akugamba mu biliyoni 6 zonna And tells you amongst the 6 billion people, tambula walk, ogenda onoonyeemu omu gw'olaba nga mukwatagana look for one person you're compatible with. akuwa olukusa ng'oba mu China He gives you permission, whether Chinese, oba mu Kalamoja whether a Kejong oba muzungu or a white one. ye tafaayo ku ggwanga He doesn't mind about the tribe. agamba londayo ogwo Say just choose one naye nga mugenda kubeera wamu when you're going to be together. abamu bwe batambula bwe bati As people move on, ayinza n'okuba nga tannaba kulonda n'alaba ente n'agamba nonze ente before even choosing a wife or a person, sees a cattle and says, I've taken up this cow. omulala bw'ayisa ati amaaso When another person looks around, aŋŋambye okulondayo omu he has told me to choose only one. n'atunuulira enkoko n'aga eno choice yange He looks at the hen and says, this is my choice. abawonyeewo ne batagenda eyo Such people that have survived oli not to go that anoonya direction. n'agumiikiriza One is patient and bears n'anoonya olubirizi lwe and looks for the rib n'afunayo ogwo and gets only one amuleeta awaka and brings her home. olw'okuba omuntu mwonoonefu Because man is wicked ate tayagala kugumiikiriza bwonoonefu bwa muntu and mulala doesn't want to bear with the wickedness of another. omuntu alaba nnyo ensobi z'omuntu omulala okusinga okulaba ezize Man sees weaknesses of another person more than seeing his or her own mu weaknesses. biliyoni zonna z'akuwadde Among the billion of people given to ye you, ng'agamba nze ngumiikiriza biliyoni zonna he can say that I can bear with the entire billion of naawe people. okundaga But you to show me kyogumiikiriza that you can bear with me, gumiikirizayo ogwo bear only one person. agumiikirize nnyo omwami omusanga asula mu galagi Someone who has really endured the situation sleeps in the garage. n'agamba That's the man. tasoboka And the husband says, Ono the woman is tabeereka naye. impossible. You cannot stay with Fuluma. her. Get out. weetaaga kisa You only need the grace n'okubeera n'omuntu to be with ne someone. bw'abeera muzadde Even if it's a parent, naye alina waatuuka n'alemererwa he reaches a point and gets tired. naye neebaza katonda But thanks be to God, atalemererwa buzito bwa muntu who never fails the heaviness of man. ne bw'ayonoona Even if he sins, asigala akyamugamba okyasobola okuyimirira he remains encouraging him to stand. nze ndi mufumbo n'akamala emyaka kati 21 I'm married for over 21 years ndi ne mukyala wange with a wife. naye nze ebintu bya mukyala wange sibisobola But I cannot manage things of my wife. ngumiikiriza I can endure. naga tewali mmere And she says, there's no food. nenzijjayo I remove the money and give. naga tewali nva And she says, I have no sauce. nenzijjayo I bring the money. tewali munnyo No salt. I give her the money. tewali manda No charcoal. I give her the money. njagala kgenda kukola nviiri I want to go do my hair. Give. nalooka aleeta ekizito And then she brings something heavy. enjala zange tabalirira My nail. Doesn't she consider? omuntu muzito Man is heavy. naye tabala For her, doesn't she consider? nagumiikiriza okuva obwedda I endured this long.
katonda yekka yasobola It's only God that can manage era man. bw'olabanga omuntu ng'akuyambye n'akuyambako ekitundu ng'omanya omwana w'omuntu alwakomye ebirala genda okaabirire katonda. If you see someone helping you at a certain point, know that he has come to an end. Go and cry unto God for the remaining things. Musa yeerijja ku muntu Moses tried to understand man ng'amugja e Misiri from Egypt n'awulira omuliro and hearken to the fire, nga tamanyi kyagenda kwetikka. not knowing the kind of luggage he's going lumu to carry. katonda yali ayagala kuzikiriza. One day God wanted to destroy. Musa n'akola okusaba Moses prayed. n'agamba waakiri erinnya lyange lye liba Said, lisangulwa. at least my name to be erased away. Sajja alina omutima ogwagala abantu A man with a heart that loved people. naye omuntu azitowa. But man was so heavy. Yatuuka ekiseera He reached a time mu kitabo kya Kubala in the book of Numbers, essula y'e11 chapter 11, olunya olw'e12 verse 12. Musa yeegayirira n'agamba kiriwulikika kitya Moses beseeched and said, how will it ever be heard abantu bano bonna bazikiridde. that all these people have been perished? Mukama oŋŋamba God, you're telling me nti ogenda kunzijamu eggwanga that out of me a nation naye will sooka come, nange onzite but first kill me n'erinnya lyange lisangule mu and kitabo erase kyange. away my name. Katonda n'agamba And God said, omusajja ng'alina omukwano ogw'abantu. this man has the friendship for people. Mu Kubala In Numbers, essula y'e11 chapter 11, olunya olw'e12 verse 12, ne bongera obugugu. they added on the luggage. Musa n'agamba And he said, naye nze nali olubuto lw'abantu bano bonna. did I conceive all these people? Obuzito nga bumuyitiridde. The heaviness was too much. Katulusome. Let us read. kumi n'emu kumi nabbiri Chapter 11, verse 12, kanve ku lw'ekkumi. from verse 10. Awo Musa n'agamba Mukama nti kiki ekikukozesezza obubi buno omuddu wo, era kiki ekindobedde okulaba ekisa mu maaso go n'okussaako n'ozisaako omugugu gw'abantu bano bonna. Olw'ekkumi nabbiri. Naye nze nali olubuto lw'abantu bano bonna. Nze nabazaala n'okugamba n'ogamba nti basitule mu kifuba kyo nga kitaawe w'omwana omulenzi bw'asitula omwana ayonka, okubatwala mu nsi gye walagira bajjajja baabwe. Nandiggye wanze ennyama okugabira abantu bano bonna, kubanga bankaabira nga boogera nti tuwe ennyama tulye. Nze siyinza kusitula bantu bano bonna nzekka, kubanga bayinza okunzitoowerera. Agamba nti kula. He says that the burden is too heavy, offload me. Omuntu azitowa. Man is heavy. Kiki ekizitoya omuntu? What is making man heavy? Ekintu ekikizitoya The reason why man is heavy, bwe kibeera ng'ekisero kiri, if it's like the basket, tekiyinza kuzitowa nga kizitowa mpewo. it can't be heavy when it's empty. Ebintu by'okiteekamu, The things that you pack in it, ebikirimu, the things that are inside of it, bye bikireetera okuzitowa. make it heavy. Omuntu Man alina ebimuleetera okuwulira ng'azitowa mu nsi ey'omwoyo, muli mu bulamu obw'omwoyo ng'omulla azitowa. has some things that cause him to be heavy spiritually. Obuvundu bw'omuntu, The rottenness of man, obwononefu bw'omuntu, the wickedness of man. ogenda okuwula ng'azitowa. He feels or you feel Ne bw'oba it's ggwe heavy. omuzaala, Even if you're the father to that man, omugala tokola kino, tell him don't do this. kyadduka kyakola. He instead does it. N'owulira ng'akuzitoyerera. And you feel he's heavy for you. Musa agamba bw'ati, Moses says, naye nze nali olubuto, did I conceive nze nabazaala, all these people? mpulira obuzito bumpitiriddeko. I feel the burden of all these people is heavy. Musa bwe yagezaako When Moses tried okwagala okutereeza omuntu, to put right man, okumwerijjako, to try and put him right, n'agamba nteeka okufiirako, he said, I must try to put you right. yagenda okumaliriza At the end, ate nga ye yabyonooneddemu. he had sinned. Kyamateeka 3:26. Deuteronomy 3:26. Olwabirimu ettaano agamba bw'ati, 25, he says, naye nsomoke nkwegayiridde ddala ensi ennungi eri emitala wa Yoludaani, olusozi luli olulungi ne Lebanooni. I pray, let me cross over and see the good land beyond the Jordan, that pleasant mountains and Lebanon. 26. 26. Naye Mukama n'ansunguwalira nze ku bwabwe n'atampulira. Mukama n'aŋŋamba nti kikumale, toyogera nate nange kigambo ekyo. But the Lord was angry with me on your account and would not listen to me. So the Lord said to me, enough of that. Speak no more to me of this matter. Musa bwe yagezaako okwabikkira ku muntu, When Moses tried to help man, yagenda okumaliriza. at the end,
ate nga ye yalemeredde okutuuka mu nsi ensuubizi. He failed to reach the promised land. Omuntu azitowa, Man is heavy. omuntu si mwangu, Man is not so easy. omuntu Man, obuvundu n'obubi obumulimu buli eyo munda. the rottenness and the wickedness is inside of him. Baggalatiya atuwa amagezi mu Baggalatiya essula ey'omukaaga olunyiro olusooka. Galatians 6:1 advises us. Etuwa amagezi bwe tuba nga twabika n'omuntu omwononefu. As we are wrestling with the wicked man, it advises us. Akugamba osooka kumala kusimba kuli eno. He said you first need to stand firm. Bw'obanga ogenda okukima ku w'oluganda, If you're going to collect or bring a brethren, bw'obanga ogenda okukansolinga, if you're going to give counsel to a brethren, bw'obanga olina gw'ogenda okuyambako, or you're going to help someone, teekamu amagezi, be wise. manya gw'ogenda okukimako mwononefu. Know that the person you're going to deal with is wicked. Waliwo omuwala gwe baleeta mu ofiisi nga tukyali e Kasubi. There's a lady that was brought in the office when you are still in Kasubi. Maama we n'amuleeta The mother brought her. nga muwala yeetunda She was a prostitute, ate nga maama we mulokole. and her mother was born again. Ajja n'ayanjuluza ensonga. Came and disclosed the issue. Omuwala ne bamuyita, They called the girl. yenna bw'atunula ati She was weyegaayagaaya. chewing gum and looking like that. Maama we yamubuuza, And someone asked her, ekizibu kyo kiki? "What is your problem?" Ka bw'atunula ati And she was looking around. ffenna abalimu tuli basajja. We are all men. Kyeyava abuukira omu ku musumba She jumped on one of the pastors n'amukonako n'aga nti nze neezira kisajja. and tapped him and said, "Me, I don't want to see any man." Kati bw'oba okimba ku muntu afaanana bw'ati. So if you're just talking to such a person, Baggalatiya 6. Galatians 6. Abooluganda omuntu bw'alabibwanga ng'ayonoonye, mmwe ab'omwoyo mumulongoosenga ali bw'atyo mu mwoyo gw'obuwombeefu, nga weekuuma wekka naawe oleme okukemebwa. Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore such a person in a spirit of gentleness, considering yourself, lest you also be tempted. Waliwo twalinaawo ekiwunya, twalinawo oluzzi. We had a well at Chiwunya, Bwe nabeeranga muzeeyi wange yali asimyewo oluzzi. and my parent had put up a well. Sinaakulokoka. I hadn't gotten saved, Abavubuka ne bajja. and the boys came. Ku luzzi kubeerako ebintu bingi. There are many things that happen on the well. Avubuka abamu ab'amaanyi bajja ne bajooga abalala abanafu. Some strong boys come and disturb the weak ones. Enda okulaba nga batandise okulwana. They started fighting, Talo ne lutandika nga lw'amaanyi. and the battle started. Kyenva nvaayo nzigye ntaase. I came out to rescue Njawulo ono. and to take away one from the other. Bwe nagenda okumwawula, When I went to separate them, n'agenda akuba eŋŋuumi ng'agiyisaawo n'enkwasa. he instead blowed me. Nakyuka bukyusi ne ŋŋaa kati ebyokutaasa mbivuddeko. I just turned and said, I'm not separating them. Ne tusooka tumala kuluggulawo olutalo babiri ate. We instead started fighting, two of us. Eyagenze okuyamba The one who went to rescue, nange mpambiriddwayo. I'm also captured in there. Baggalatiya atugambye, So Galatians has told us, abooluganda, brethren, bw'olabanga owooluganda omuntu nga mwonoonefu, if a man is overtaken in any trespass, owooluganda omuntu bw'alabibwanga ng'ayonoonye mmwe ab'omwoyo mumulongoose ng'ali bw'atyo mu mwoyo gw'obuwombeefu, naye nga weekuuma ggwe wekka oleme okukemebwa, si kulwanga naawe maginenti y'ekibi y'obwononefu naawe ekutwaliramu n'egolokosa ekikulimu. brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore such a person in a spirit of gentleness, considering yourself, lest you also be tempted. Omuntu ne gw'olowooza nti mulungi, Even a person you consider to be good mulungi ng'ali wala. is good at a distance. Bw'amala n'asembera, When he draws near to you, olabira obwononefu bwe. you see his rottenness. Bayibuli esomesa mu kitabo kya Mikka essula 7:4. Micah 7:4, the Bible teaches, Tinooyo alabika ng'omulongoofu naye ate alinganga amaggwa ag'omwera mannyo. even the one who is seeming to be good is like thorns. Mwonoonefu He's wicked. gw'olowooza The one you think tyali bulungi, that is well, omuntu amenya. man is heavy. Emyaka 5 kati kasokedde nga ngenda Mukono 5 years now since I went to Mukono okutandika okusumba. to start pastoring. Bw'oba okyasumbira eno nga waliwo abakusumba, If you're pastoring together with other pastors, ebijja osindika eri Mukono nga agenda eri yongera. things that come, you push them to Naye the top bitandika leader. okukumenya nga bisirika naggwe. But time comes and you're the top person and problems meet you. Waliwo gw'olaba n'ogamba Mukama akoze omulimu.
There's someone you see and you say, God has done a work. n'omulaba ng'ayimiridde. And you think that they are standing. Bagenda okukuleetera amawulire ng'ate yakoze ebyavulongoto. When Oyo they ye muntu. bring to you the report, is the same person who has done weird things. That's man. Kati Bayibuli etuwadde amagezi. So the Bible gives us counsel. Olw'okubanga omuntu mwonoonefu. Because man is wicked. Bw'obanga omukimako ng'ogenze mutereeza. As you go to put him right, Osooka kusimba na kwenyweza eno mu mwoyo. you need to first strengthen yourself spiritually, Si kulwa ng'akusika. lest he takes you. Waliwo omusumba eyawulira amafuta ag'okugenda ku street okubuulira enjiri ng'abulira abeetunda. There's a pastor who felt the anointing of doing the street preaching to the prostitutes. Mukama ng'amuyise God had called him. n'amugamba ba ku street gwe bw'ogendako buli kawungeezi bw'omala ekkanisa odduka ku street naye nga single. He was single. God told him every evening after pastoring, go to the street and preach. N'agenda ku speak He went at a speak awali hotel abeeyambudde edda. where the prostitutes were naked. Agenze ne Bible. He went with the Bible. Bajja kulokoka. They will get saved. N'abulira ogwasooka, Preach the first time, n'abulira ogwokubiri. preach the second time. Mirundi gy'agenda okwerawo nga giigyo. Like over many times, Malaaya baali bamaze okumukwata. the prostitutes grabbed him. Otuliroliro twe yagenda natwo twesanja olw'oku street baali bamaze otuzikiza. All the street fire of dry banana leaves had been quenched. Omuntu omwegendereza Be very careful with man. kyangu nnyo It's so easy okwagala okutereeza omuntu to want to put man right, n'omaliriza ng'ate gwe weetabangudde. and you end up confusing yourself. Luyimba essula esooka olunyiriro lw'omukaaga. Song of Songs 1:6. Temuntunulira kubanga ndi muddugavu kubanga omusana gunjokezza abaana bange bansunguwalira akonkalesi. Do not look upon me because I am dark, but the sun has turned me. Kana ke njagala kano. I love this part. Banfuula omukuumi w'ensuku ez'emizabibu naye olusuku lwange nze saalukuuma. They made me the keeper of the vineyards, but my own vineyard I have not kept. Olw'okubanga naawe toli mukalu Because you're not also empty, nga tonnaba kugolokoka nnyo kugenda kwewaayo kulaba boonoonefu bonna nga bonna bakoma bajja eri Kristo. before you go out to look out for the corrupt people, the wicked people coming back to Christ, Naawe funangayo ekiseera ekiriisa obulamu bwo mugambe nga tonnaba kukola mulimu mu balisookera ku nze. get some time to examine yourself and say, before you do a work in them, start with me. Osobola okutandika okulumirirwa bali abali eri naye nga gwe newe ovunda. You can start to be mindful of other people, yet you're rotting yourself. Waliwo ekinyonyi ffe tuli eriwo ffe tuli kyaggwe bakiyita naddibanga. There's a bird called Nadibanga. Akanyonyi kano That bird, kanyonyi kagezi the wise bird, kanoonya omuti omulungi it looks for a good tree kazimba ennyumba nnene nnyo. and builds a big nest. Naddibanga asobola okuzimba ennyumba ng'eva wansi n'ekoma wano. It can build a nest up to this level. Ndowooza naddibanga yasinga okuzimba ennyumba mu binyonyi byonna. It's one of the birds that builds big houses, nests. Ateekako emiti It puts trees n'ateekako buli kintu kyonna. and everything. Naddibanga That bird called Nadibanga. naye naddibanga ennyumba agizimba emuyambe It builds the house to help it mu biseera eby'enkuba oba musana nga gwaka. in times of rain or when it's shining. Naye kino kye kiri ku naddibanga. But this happens to this bird. Bw'amala okuzimba oguyumba ogunene bwe gutyo After building a big nest n'aba ng'atambudde alina gy'agenze and it has gone somewhere enkuba n'emala emukubirayo and it rains on it there, naddibanga tayingira mu nnyumba it does not enter into the nest. kasita amala okutoba When it becomes wet, yonna emukubira awo it rains on it from oba erimu there, kibuyaga n'afa whether there's wind in it and it naye dies nga from there, tayingidde mu nnyumba mbu okuddugaza nnyumba. but not entering into its nest to get dirty. Kakati ennyumba emugasa ki naddibanga? So what is the importance of a nest to this bird? Azimba ogusu ogunene It builds a big nest gumuyambe mu biseera eby'ebizibu. to help it in times of trouble. Enkuba bw'emala n'emukubako mu kifo ky'okudduka n'agamba muno mulimu kibuyaga kanyingire mu nnyumba yange. When it rains, instead of saying that, let me run into my nest, Bw'atuuka ku nnyumba when it reaches the nest, ayimirira buyimirizi it just stands n'alinda and waits
paka lwanaamala okukala until when it dries alyoka ayingire mu nnyumba. to enter the nest. Osobola okukuŋŋaanya ebyawandiikibwa n'okuŋŋaanya bingi You can collect many scriptures n'ogenda ng'obisazaako and even underline them in your Bible, naye ng'ate tebigenda kukuyamba ggwe wasalizaako bantu balala b'olisanga nga balina ebizibu. yet they are not going to help you. They are going to help other people you'll meet with Tulina problems. abantu bangi abalokole naye nga balinganga Naddibanga. We have many born agains that are like that bad. Abamu bazze wano bazze kugula siddi bazitwalira abalala gundi taliiwo nteeka omugula siddi. Some have come here to buy CDs for a person who is not present Nga here. tonnaba kulumwa ku lw'abantu balala asooka olumwe ku lw'obulamu bwo. Before you mind about other people, first mind about your life. Naddibanga ennyumba ye terina kyemugasa. The nest is not useful to that guy. Amenyeka n'amenyekera bwereere. It struggles in vain. Ennyumba erina kumuyamba mu biseera ebyakatyabagana The abeera nest ng'ayingiramu. needs to help him in times of trouble. Bino by'okuŋŋaanya For wano safety. Things you collect here birina kukuyamba bw'osisinkana embeera oba obukalu obw'omwoyo oba owulira ng'oweddemu amaanyi. should help you when you're weak or spiritually weary. Gamba Mukama nga tonnakwata ku mulala nze tosooka kumpitako. Tell God, before you touch someone else, pass me not by. Si kulwa ng'obeera Naddibanga w'omu lukuŋŋaana luno. Lest you become that bad in this conference. Mukama omulungi yeebazibwe. Praise God. Tulina bannaddibanga bangi We have many such bad abalokole born again. bafa nnyo ku bali abatannaba kuyingira naye ng'eno waliyo ogutuli ogunene. They mind about people that are not yet saved, but inside of them there is a big hole. Abalala Others, bagamba jangu eri obulokozi naye nga ye yabivaamu dda. they say come to salvation, yet they are backslid already. Naddibanga Nadibanga. akazimba ennyumba ennene. It builds a big nest. Oli n'anoonya amafuta okusiiba One prays and fasts in search for the anointing, naye ng'aganoonyeza balala. but for other people, to help other people. Ebintu eby'omwoyo Spiritual things. nga tonnaba kufa ku muntu mulala sooka omale okufa ku bulamu bwo. Before you mind about other people, first mind about yourself. Bw'omala okunywezebwa After being established, olyoka okaabirire bakwano gwo baganda bwe bagambe nabano njagala bajje wano wendi tusobole okweyongerayo okugenda okusikira obulamu you obutaggwaawo. cry unto God and say, I want my brothers to come join me so that we can inherit eternal life. Osaana kusooka kwekuuma You need to first protect yourself nga tonnaba kukuuma balala. before you protect others. Kyatuuka ku Dawudi It happened to David. mu Samwiri ekisooka essula ya 30 1 Samuel 30. bwe yagenda okulwanirako Abafirisuuti When he went to fight on the side of the n'aleka ekibuga Philistines, kye eky'Ezikulagi and he left his city of Ziklag nga takitaddeeko bakuumi. without protection. Abasajja ne bajja ne bakiwamba And men came and occupied ne it, bakimenya. and they occupied it. Dawudi agenda okukomawo When David came back, ebintu bye byonna nga baabinyaze dda. all his things had been written. Ebintu bye byonna nga baabitutte They dda. had been taken. Abakyala The baabatutte, wives were taken. abaana baabatutte, The children were naye taken. ng'abadde agenze ku lutalo. Yet he had gone to battle. Faayo ku lw'obulamu bwe obw'omwoyo. Mind about your spiritual life. Omuntu mwonoonefu, Man is wicked. oli mwonoonefu, You are wicked. n'obuvundu obukulimu obumu tobumanyi. You don't even know some of the rottenness in you. Kino kye kiri ku muntu. And this happens with man. Omuntu tamanyi wa gy'alaga Man doesn't know where he's going era tamanyi na wa gye yava. and doesn't know where he came from. Bino bye tumanyi tugenda mu ggulu We say we are going to heaven kusinkana Mukama waffe. to meet our Lord. Obwo butini That is simple. okusinziira ku bugazi bw'eggulu. That is very small considering the broadness of the heaven. Olaba ne ku nsi kuno Even on this earth, wano okka we tuli where we are now, ebiriwo ebimu weetaaga kubikusomesa you just need to be told some of the things that are around us ate here. olw'eggulu. What about heaven? Kyova olaba omuntu yeetaaga nnyo okwenywereza ku Yesu That's why man needs to strengthen himself kubanga with Jesus. y'amumanyi era y'amusobola. Because Jesus knows man and can manage him. Dawudi teyafaayo David didn't mind ku kibuga kye about his city n'agenda alwanire abalala. and he went to help others. Ekiki yagenda okukomawo The time he came back, nga kyamenyesemenyese dda. it had been broken down. Ebintu ebimu ebizze nga binafuya omuntu Some of the things that have weakened man era ebimu ebitawaanya abantu and things that are troubling people n'ebitawaanya ekkanisa and troubling the church, si Bamisiri abatalokokanga. it's not the heathens that are not yet saved. Aa. No. Ebitawaanya ennyo obulamu bwaffe si Basiraamu nga bwe tulowooza. Things that disturb our lives are not the Muslims as we think. Si taatawo ono atalokokanga. Not your father who is not yet saved. Aa. No. Ekyatawaanya abaana ba Isirayiri okubalemesa okugenda mu nsi ensuubizi What disturbed the children of Israel, stopping them from entering the promised land, tebaali balabe be baasanga mu kkubo. were not the enemies they found along the way.
ebitusinga okututawanya n'okutulemesa si mizimu gino gye tugenda tumenya. Some of the hindrances and obstacles are not the evil spirits we break. Katonda abadde mwesigwa. God has been faithful. Atukubidde abalabe. He has hit our enemies. Agobye emizimu. He has cast out evil spirits. Yakubira abaana ba Isirayiri n'abakubira amawanga gonna. He destroyed all nations that were before the children of Israel. Naye ekitawanya obulamu bw'omuntu kiri mu ye. But what disturbs the life of man is in him. Ebitawanya ekkanisa Things that disturb the church bitulimu. are in us. Kino Sitaani kye yakola. This is what Satan did. Sitaani kasita alemererwa okulwanyisa nga ali wala, When Satan fails to fight you from afar, kyakola akwegattako he bwegasi. just joins you. Omulaba ali okumpi mulabe muzibu nnyo okusinga omulaba ali ewala. A nearer enemy is harder than a faraway enemy. Nze nyumirwa nnyo ebikonde. I enjoy boxing. Omuntu nga n'akuba ekikonde kasita akuwa distance ng'aleeta. When someone gives you a distance while boxing, he's bringing a heavy Naye one. era olaba baba balwanagana. But as they're fighting, Oli bw'alaba bamukuba nnyo, when someone feels he's being beaten, ayingira muli boxed, emikono giba tegisaasobola he kukuba. just draws closer so that the boxing is not heavy. Sitaani yagenda okulaba Satan saw luli olutalo olw'ewe the battle that is far. ng'omukubye n'omuwangula. You defeat him N'agamba kati nteekwa kwegattako. and said, I have to join Ebintu you. ebimu ebitawanya ekkanisa, Some of the things disturbing church bintu biri mu kkanisa. are in church. Ebimu ebitulemesezza mu bulamu obw'omwoyo, Things hindering us in our tuli spiritual life. nabyo, tusula nabyo, tutambula nabyo. We have them, we move with them and walk with them. Obuzibu obusinga obw'omuntu The problem of man bumulimu. is in him. Dawudi bwe yagenda okulumba Goliaasi, When David went to attack Goliath, yagenda n'amayinja 5 went with 5 stones, n'agateeka mu nsawo, put them in the bag, n'aggyayo ejjinja limu brought out 1 stone, n'aliteeka mu nvumu, and rolled it n'akuba and Goliaasi. hit Goliath, Goliaasi n'afa. and he died Mukubisa ejjinja limu. using 1 stone. Naye nga Katonda amulondesezza amayinja 5. But God made him to choose 5 stones. Ate tewali Katonda kintu kyonna kyakola nga kya bwereere. And there's nothing God does that is in vain. Ganaana gaasigalayo The 4 stones remained mu nsawo. in the bag. Nga Katonda agamba Dawudi, God was telling David, oli Goliaasi ow'ewala, Goliath that is far, kuba ejjinja limu aveewo. hit him with 1 stone, he will die. Naye okumeta entula ebikulimu n'embala yo weetaaga amayinja 4 ggwe, But oli to- muzito, oli mwononefu. To destroy your corruptness and character, you need 4 stones because you're heavy and wicked. Goliaasi ng'agulumidde, As Goliath was a giant, bamukuba limu, he was stoned once. taddamu. He didn't come again. Abafirisuuti bonna ne badduka. And all the Philistines ran. Naye okujja okumema entula embala ya Dawudi n'obuvundu bwa Dawudi, But to crush the character and rottenness of David, 4. 4 stones. Era ekyanafu ya Dawudi okusobola okugwa mu kibi teyali Goliaasi yajja n'amukema. And what weakened and tempted David to commit sin wasn't Goliath. Kino kintu ekyali mu Goliaasi ekyali mu Dawudi nga kiri awo kyebase nga tamanyi nti kyebase. This is something that was inside of David when he didn't know about it. Ate ffe tusoose. Are we the first? Badde ngenda kuleeta naye kankuleke. I was going to bring, but Ti obuvundu obukulimu kati w'oli awo bwebase. the rottenness inside of you where you are is just dormant. Osobola okuwummula oti You can rest n'oteeka. and you're calm Abantu ne balaba ne baga nti abange People eggulu bwe see- libikkulira wano. and think that if the heavens are open now, N'attaliya ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda kwatuula. such a person will sit on the right hand of God. Naye ng'ekikulimu kyebase bwebase. But something in you is just dormant. Ate abamu n'entalo ezimu tuzitereka ntuzireka awo n'oga kankomewo kamale okuva mu lukuŋŋaana kankomewo Some of us postpone the battles in us and say, let me first go attend the conference, I'll come back. kankomewo. I'll come back. Dawudi ekyamusuula What made David to sin tebaali Bafirisuuti. were not the Philistines. Ebiyigganya kati ebiyuuguumya ekkanisa tuli nabyo. We have in us the things that are shaking and persecuting the church. Mulimu ebintu ebimu There are some things nga bizibu n'okusiguukula n'okukuba that are even hard to uproot and crush. kubanga bituli kumpi bw'oyagala obbikuba ate naawe weekubiramu. Because they are just next to us. If you want to destroy them, you can even destroy yourself. Ekimu ku byo One of them, ekyamagero. the miracle. Ekyamagero we kitali nange kennyini neetaaga kyamagero. Where a miracle is, I myself need a miracle. Naye kino kye tukola. But this is what we do. Tudduka ne tugenda ku kyamagero omukozi w'ebyamagero ne tumuvaako. We run and focus onto the miracle and leave aside the person who makes miracles. Ne tugifuula doctrine. And we make performing miracles a doctrine. Ekirala kati ekitawanya ekkanisa. And something else disturbing the church Mukisa. is a blessing. Mukisa. The Kati blessing. toyina ngeri gy'osobola kuyimira n'ogamba abange omukisa tuguveeko. So there's no way you can stand and say, brethren, let's leave the blessing Tewali aside. atagwagala. There's no one who doesn't need a blessing. Naye kaakati ogwo gwennyini gwe tuyimyemu ne tugamba ntunda omukisa, ntunda omukisa, ntunda omukisa.
But we are using that very blessing given to us to sell it. I'm selling a blessing, I'm selling a bwe blessing. twali tulokoka twalokoka lwa kisa. As we were getting saved, we got saved by grace. Katonda yatulokola lwa kisa. God saved us by grace. Tuliwo lwa kisa. We exist by grace. Ekimu kakati ekiwunzizza ekkanisa And one of the things that has confused church njigiriza ya kisa. is the doctrine or the teaching about Sitaani grace. kyakola What Satan does, addira ago amazima n'agasaabulula. he dilutes the truth about the Kati grace. toyina ngeri gy'oyimira n'ogaa nti tewalimu. And there's no way you Kisa. can stand and say there is no grace. No. Sitaani kyakola What Satan does, addira kino n'akisaabulula he dilutes the truth. n'agamba ne bwotta abantu bonna n'obamalawo kasita oba nga wayatula n'ogaa nti ndokose kiri ekisa abikkako obisi n'agamba maama ekisa yingira mu ggulu. Saying that even if you kill all the people and they are done, he just tells you because of grace, enter heaven. Ekyakubisa Moses okulema okugenda mu nsi ensuubizi The reason why Moses failed to go to the promised land si balabe be yasisinkana. is not the enemies that he met. Ekyakuba Samusooni What hit Samson tebaali balabe. were not the enemies. Sulemaani ekyamusuula What put Solomon down tebaali balabe. weren't the enemies. Byali bimulimu. There are things inside of him. Ebikulimu by'olina okukaabirira Katonda omugambe Mukama kwatako eno mementula eno n'abantu gye batalaba osobole okunnongoosa. You need to cry unto God and say, Lord, may you crush whatever is inside of me, clean me and put me right. Mukama omulungi yeebazibwe. Praise God. Sitaani kasita alaba nga tajja kukusobola When Satan sees that he will not defeat you, akweyungako he bweyunzi. just joins you. Kino kye kiriwo kati. This is happening. Ewaffe e Mukono twagula akataka. We bought some land in Mukono. Kenkana oba nga wano olujja. It's like this compound. Twali tetunnabaggula. Before buying, Abantu baagamba bwe bati people said tebasobola kugulawo. they cannot buy there. Ne twongeramu amaanyi. And then we strengthened ourselves. Bwe twamala okugulawo After buying, abantu be bamu ne bakyuka. some people turned Ne bagamba bwe bati and they said, mwe muli oli wanjawulo. you are different. Ebyo by'okola What you are doing, olabanga abantu ababa bakwongerayo naye nga baba bakola muguwa gugenda kukusuula. they are praising you thinking they are just helping you, but they are tightening up a rope to pull you down. Ebintu ebimu ebituleetedde okusajjulukuka n'okutunafuya mu bulamu obw'omwoyo. Some of the things that have caused us to be weak spiritually, Omulabe yatwegattako bwegassi the enemy just joined to us n'agamba gwe bw'oyimba mpulira ng'omutima gwange gusaanuuka. and said, when you sing, I feel my heart melts. Kati bw'ojja okukwata microphone So when you come to hold the mic, kubanga olina b'osaanuula omutima because people's hearts melt, n'ogisaako oti you hold it in that way. kasita alaba nga tajja kukuwangula When the devil sees that he will not defeat you from afar, akwegattako he bwegassi just joins you. n'agamba ono And he says, this one, okusobola omusuula to make him backslide, kamunaanuule muteeke waggulu let me just exalt him. akulinnyisa omuvule ate bw'amala n'ajjawo eddaala. He gives you a ladder to get up, but removes it. Weegendereza ate bino bye tusinga okwagala. And these are the things that we are very interested in. Oli n'amala akulumba If someone comes to you n'akugamba and tells you, naye ng'ofaanana bubi you're looking no nice, ndeka leave me alone. naye n'agamba wa Katonda naye Katonda atonda. But if someone says you're fearfully and wonderfully made, Ayayeye muli owulira nga wooli you also feel good. entambula n'ogikyusa Even change your walking style. n'okikinala n'otandika okutambula kaati. And then you start catwalking. Sitaani kasita alaba nga tajja kukusobola When Satan sees that he will not manage you, yagamba kanze muteeke buteesi waggulu. he says, let me just praise him. Ebintu ebimu ebinafuyizza Some of the things that have weakened obulamu bwaffe n'ebituganya okugenda mu maaso our lives and hindered us to move forward, tuli nabyo, we have them. bitwetoolodde, They're surrounding us. bituli kumpi. They are near to us. Kati bwe tuba tulwana So as we are fighting, omulabe waffe tali wala nnyo, our enemy is not very far. omulabe waffe ali munda muffe Our enemy is inside of us. muffe. Inside of us. Ate ebimu tubimanyi. And we even know some of the hindrances. Omuntu yakula mu ngeri ya njawulo Man is very different. n'ekinaamuyamba Even something that would help him akiteeka eri. puts it aside. Okugaba kwa mukisa Giving is a blessing. n'agamba ekyo nkimanyi. He says, I know that. Asigaza okumanya kungi He remains with lots of knowledge, naye okukiteeka mu nkola. but doesn't put it in practice. Mukama omulungi yeebazibwe. Praise God. Yesu yali muntu eyeekaliriza ennyo Jesus was a person who was critical, ng'afaayo nnyo
very mindful. omulabe bw'aba ng'ayingidde mu kampu ng'ayingidde ne ku bana abamuli okumpi. If the enemy has entered the camp, even to the disciples next to him. waliwo omukazi lumu lwe yajja mu Luka essula 10:27. Luke 11:27. There is a woman baasooka who came. kumala kumulwanyisa omukazi n'alyoka ajja ye n'aga nti kaakati nze nga nkulumbira n'agamba naye luyina omukisa olubuto olwakuzaala. There's a woman who came and he said, I have come to attack you. And he was saying that blessed is the womb that gave birth to you. amulaga namuga gwe oli wanjawulo okuva ku bantu abalala. He's just trying to tell him that you're different from other people. lumu Peetero One day, Peter, yagenda n'amugamba nti nze engeri gye nkwagalamu naye baba bakukutteko ŋŋenda kukulaga taaki. he said that because I love you so much, if they dare touch you, I will show you what will happen. neeyo gy'ogamba nti gy'ogenda Even where you're saying that you're going, tosobola kugenda, you will not go. nze ndi wamu naawe. I am here with you. yesu ne yeetegereza. And Jesus analyzed it. muntu eyeetegereza omulaba ali ewala ne yeetegereza n'ali okumpi. A person who would critically analyze a faraway enemy and a nearby enemy. n'amanya kati sitaani avuddeyo eri ayingidde mu Peetero ali okumpi. And he would understand that Satan is not far, he's in Peter. n'agamba who's dde near me. ennyuma wange ggwe sitaani. And he told him, go behind me, devil Satan. omuntu ng'akuwana As someone praises you, akwongerayo waggulu just making you proud, n'akugaa ggwe oli musabi. and tells you you're so prayerful. ensaba yo nze neewunyisa. I'm even amazed about the way you pray. ogira bonnoga bantegedde. You just nod your head and say, they have understood me. bajja kumbikkulirwa bonna. They are yet to get to understand me. era oluusi ebintu ebimu bye tuyita obuwanguzi bwe tuba tutuuseeko ate olwokubeera kudda mabega ate wali eri we tulaba nga abalemereddwa ate awo katonda waagambira nti ate tuli b'amaanyi. Sometimes what we think that we are progressing is just backward moving. But where we feel we are weak, God at that point is saying we are strong. mukama omulungi yeebazibwe. Praise God. oli oyagala ayogera ebigambo ebikwongerayo. You want someone to speak words that will praise you. omu ku muntu asinga okubeera omulungi mu bulamu bw'omuntu One of the most important people in someone's life ye muntu ate ayogera omuntu by'atayagala. is that person who speaks the other side, the negative side of the person. gw'oyita omulabewo What you call your enemy ate mukwano gwo. is instead your friend. kubanga omulabewo yakugamba ensobi Because your enemy tells you your mistakes n'akuwa ebbanga ery'okweyongerayo. and gives you room to improve. omulabewo yakubuulira amazima. Your enemy tells you the truth. ova eri ng'ozungazunga n'ekiteeteeyi You come moving around with your dress. n'ojja ne mukwano gwo You even come with your friend n'omugamba luli lutya. and tell her, how is this n'agamba clothes? omanyi okulonda. And she tells you know how to select ne clothes. bw'oba ng'oli musajja ng'oguze bulawuzi Even if you're a man buying a blouse, mukwano gw'agamba your friend says, abalala banaamulabula others will warn him. n'amugamba olonze bulungi. He tells him that you have chosen well. omulabewo yo oluteeka bwe kuti When you show it to your enemy n'omugaa luli lutya. and ask how is this, yaggambirawo he tells you naye blank. ebyokulonda engoye byakulema. You fail to make a choice as far as clothes is omulabewo concerned. yayogera amazima Your enemy speaks the truth newankubadde nga toyagala even gamanya. if you don't want to listen to the truth. kati boolaba ng'abalabe bo So people you consider to be your enemies, ate mikwano gyo gikutereeza. they are your friends that put you right. ate bano be twagala okubeera mikwano gyaffe olw'okuba nga batwogerera ebirungi And those that we want to befriend because they praise us, baleka tebatwongeddeeyo. they leave us not going forward. lumu abatume 7 mu Luka essula 10:17 Luke 10:17, the apostles baakomawo nga yesu abawadde amaanyi. came back when they received strength from ayinza okuba Jesus. yali abuulira Maybe he was preaching ne bamugamba sooka oyimirize olukuŋŋaana and he told him that stop the conference. waliwo ekibaddewo. Something has happened. ffe boolaba As that you see, n'emizimu gituwulira. even evil spirits hearken to us. yesu yagenda okulaba Jesus saw nga bano batandise okugolokoka they had started becoming proud. n'abagaa temusanyuka And he told them, delight not, lwakubanga abalabe bammwe babawulira lwakuba emizimu gibawulira because evil spirits hearken to you, naye musanyuke lwakubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu. but rejoice because your names is written in the book of life. ojja n'okwewaana You come with praises yesu n'akufumitamu bbaluuni. and Jesus just pierces you. era singa onoobamu amazima eri obulamu bwo And if you're truthful to your life, gy'emirundi emitono lw'okoze ekintu katonda n'awulira eddoboozi ng'akugamba nti okoze nnyo. there are few times when you have done something and God tells you you've done a great thing. kubanga amanyi omuntu ekyo kyayagala okuwulira. Because he knows man is interested in omuntu listening to tayagala that. kuwulira bigenda kumukyusa ku bigenda mumutereeza. Man doesn't want to listen to things that will put him right. omuntu olw'okubanga mwonoonefu Because man is wicked, yeetaaga katonda. he needs God.
muntu yeetaaga katonda. Man needs God. Katonda yekka y'asobola okugumiikiriza omuntu. It's only God that can endure man. Era eyakutonda And your creator y'amanyi engeri gy'agenda okukutereezaamu okusobola okukuzzaayo awo wayagala obeere. knows the way to restore you to your rightful position. Omuntu takusobola. A fellow person cannot manage you. Teri muntu asobola muntu. There's no man that can manage Omuntu fellow man. azitowa Man is heavy ate omuntu yeekweka. and a person can pretend and hide. Katonda yekka y'amusobola. It's only God that can deal with him. Kibuuzo kigambye naye omuntu kye kiki The question is, what is man gwe okusobola okumugumiikiriza? that you can endure him? Katonda agumiikiriza omuntu God can be patient with paka someone lw'alimugyamu ekyo ky'ayagala abeere. until when he gets out that he wants him Tosobola to be. kubeerawo era tosobola kuwangula You cannot overcome and you cannot survive awatali Yesu. without Jesus. Tosobola kuwangula. You cannot overcome. Eddoboozi lya Katonda wakati mu kugwa ne mu kulemererwa The voice of God amid his failing and being put down. asigala ayogera bw'ati mu Yeremiya essula 3:22. Jeremiah 3:22 he says, Mukomeewo gye ndi mu abaana abaaseeseetuka. return unto me, you children that shifted. Nsaba Katonda I pray to God eddoboozi eryo alyogera eri obulamu bwaffe that voice to be spoken into our lives, ng'atukomyawo bringing back us tusobole okudda gy'ali. so that we can return to God. Ye yekka y'asobola okudiiringa n'embala zaffe. He alone can deal with our character. Ye y'amanyi obuvundu obutulimu. He alone knows our Y'asobola rottenness. okutukuulakuulamu emirandira egyo. He can uproot the roots in us. Tosobola kubeerawo nga taliiwo. You cannot survive without God. Yesu yamanya obunafu bwaffe. Jesus knew our weakness. N'ayogera bw'ati mu kitabo kya Yokaana essula 7:34. In John 7:34 he said, Maze okubayita ne mugaana, I have called you and you have refused, ne mudduka ne mugenda, and you have run away nga nze okubatereeza. when I've come to put you right. Naye mulinnoonya, But you look for me, temulindaba. you will not get me. Kigambo ekyo kirina amakulu. That word is meaningful. Mugenda kunnoonya You will look for me nga munneetaaga, in need of me, temugenda kundaba. but you will not see me. Nsaba mu kusaba kw'olwaleero n'okuyita mu conference eno, I pray through this conference and the time of prayer today Mukama atukomyewo mu kubeerawo kwe. so that God can bring us back in Bwe his tusembera presence. Katonda, Whenever we are nearer to God, obwononefu bwaffe butandika okulabika, our wickedness is disclosed n'atandika okudiiringa n'obuvundu obutulimu. and started to deal with the rottenness in us. Bwe tubeera ewala ne Katonda, When we are far from tweraba God, nga tuli balungi nga tusaanidde. we see ourselves as pure and holy and Twetaaga one. kumunoonya kumusembera. We need to draw close to God. Twetaaga kugwa waali. We need to go before him. Bayibuli esomesa n'egamba The Bible teaches and mu kitabo says kya Zabbuli in the book of Psalms, essula ey'okubiri chapter 2, olunyolo lw'ekkumi verse 12, munywegere omwana that kiss the Son wakati mu buvundu bwaffe, amidst our rottenness. newankubadde weeraba nga ateredde, Even if you see that you're right, weeraba nga ateredde lwakubanga oli mu bavundu banno. you seem to be right because you are amidst the rottenness fellows. Bw'oba mu bavundu If you're amidst the fellow rotted oteredde people, nnyo, you're right. naye Katonda bw'amala okukutunula mu But when bw'ati, God looks at you, lw'olaba obutuukirivu bw'obona nga nzina. you see that your righteousness is like Weetaaga rats. kunywegera mwana, You need to kiss the Son omugambe sikuta and say, I don't leave paka you ng'omaze okunkolamu until omulimu. when you have done a work in me. Sikuta paka ng'omaze okunfula ky'oyagala You mbeere. need to embrace the Son, not to leave him until when he does work Munywegere in omwana, you. Embrace the Son. teyeetaaga kuta. You don't need to leave him. Ffenna tulinga ng'ebisikise kinnoomu. We are like logs, each one of us. Ebisiki bisobola okwaka nga biri wamu, The logs can burn when naye they're nga bwe together. kivaawo But when it's put one, kizikira. it cannot burn. Bw'oba ng'onootereera, If you're to be put right, weetaaga lugendo luno buli kaseera nga weeyongera kumusembera you need to draw close to God in this journey. na kumukaabirira ng'omugamba Mukama, Crying unto him, saying, Lord, nkolaamu omulimu ndi bubi, do a work in me and nga badly tonnaba kukola ku mulala yenna. before you deal with anyone else. Olukuŋŋaana luno lubeere lukuŋŋaana lwange, Let this conference be for my sake. lubeere nga luzze kuzza bujja bulamu Let bwange, it come to renew my lubeere life. nga luzze kunaaza bulamu Let it bwange, come to wash my nga body, luzze kunnongoosa. purify my life. Weetaaga kunywegera You Yesu. need to embrace Jesus. Wakati mu kunywegera Yesu, Amidst embracing Jesus, adiiringa n'obunafu he bwaffe. will deal with our weakness. Agenda adiiringa n'obunafu He bwaffe. deals with our weaknesses. Ekisooka agumiikiriza. First of all, he endures. Teri muntu asobola kugumiikiriza nga Yesu. There's none that can endure like Ne Christ, bw'abeera musumbawo, even if it's your past. atuuka ekiseera n'atamwa. Reaches a time and it's fed up. Yesu y'asobola okugumiikiriza. Jesus alone can endure. Na kino kikino, This is also, bwe tuba nga tumuyita nga twagala okudda waali, as we call upon him and we want to go back to tusaana him, tumugambe we need to tell him, weeyabye eri obulamu bwaffe.
open yourself, release yourself in our lives. osobola okuleeta Yesu You can call upon Jesus n'omukkiriza and you believe in naye him, n'ateeyabya eri bulamu but he doesn't open up in your life. Yesu bw'ajja When Jesus comes, oluusi bye twagala ayogere ate si byayogera sometimes what we're interested in listening from him, he twagala doesn't speak ayogere so. nkuwadde omukisa We want him to speak, I've blessed you. naye tekikugasa okufuna omukisa naye ng'ozikirira It doesn't profit you to get a blessing while perishing. kiba ng'oli akukoledde pate naye n'agikukolera mu ttooyi It's like someone making you a party in the toilet. oyagala kugambe nti oli w'amaanyi You want to be told you're great, naye ng'oli munafu yet you're weak. mugambe weeyabye Tell Jesus that open up eri obulamu bwange in my life. bw'aneeyabye eri obulamu When he opens up in your life, kino kyatondekirako this is what he starts with. akugamba olwo olugambo lubi He tells you stop rumor mongering, it's bad. okwokugeya kubi Backbiting is bad. obukodo bubi Stingy is bad. obusungu tebukola butuukirivu And anger does not make righteousness. mukkiriza akwate ku ebyo abantu bye batakwatako Allow Jesus to deal with things that people don't deal with. weggulewo omugambe gw'omanyi omutima gwange enzuuno nze weeyabye gye ndi Release your heart and open up to Jesus and tell him, open yourself to me. twetaaga kubeerawo kwa mukama We need the presence of God. awatali kubeerawo kwa mukama Without the presence of God, tewali n'omu asobola kukugumiikiriza no one can endure you. katonda yekka yasobola It's okukugumiikiriza only God that can era bear wakati you. mu kubeerawo kwa And mukama amidst the presence of God, katonda watukyusiza God transforms us. wadiringira n'embala z'omwana w'omuntu envundu He deals with the rugged character of man. atambudde naawe olugendo oluwanvu He has moved with you a long journey. y'alina experiensi y'obulamu bwo He has the experience of your life. y'amanyire gy'akutwala And he knows where he's taking kisaana you. kugwa mu mikono gy'omugambe enzuuno ngudde mu mikono gyo nfula kyoyagala mbeera You need to fall in the hands of God and tell him, make me the kind of person you want me to be. kankomaawo olunaku olwaleero Let me stop here today. katimuke ku magulu gaffe Let's stand up on our feet. tugenda kusaba We are going to pray. naye kansabe tusooke tumale okuggyayo ekiweebwayo Let's first get the offering. kankusabe okwate mu nsawo yo Let me ask you to get into your pocket oggyeyo ekiweebwayo and we get the offering. tatusomedde sente mmeka ezikola olukuŋŋaana He has not read to ebiro ebiyita ndifuna empeera yange kampumulire Yesu mukubeerawo kosebo ebiro ebiyita olimpengule kanonye okubeerawo kosebo ebiro ebiyita ndifuna empeera Yesu kampumulire nange yimusa eddoboozi omugambe ebiro ebiyita olimpengule Yesu kanoonye nange kubeerawo ko Yesu ebiro ebiyita ndifuna Yesu kampumulire yimusa eddoboozi omugambe ebiro ebiyita olimpengule Yesu kanoonyeze okubeerawo kwosebo ebiro ebiyita tongobanga wooli Yesu kuba omutima gwange gukwetaaga Yesu tata tongobanga mu maaso go yakuwa kuba omutima gwange gukwetaaga imusedowooza omugambe Yesu tongobanga wobeera tati kuba omutima gwange gukwetaaga tongobanga Yesu obeeranga nange ngambula kuba omutima gwange gukwetaaga yimusa eddoboozi omugambe Yesu tondekanga omutima gwange gukwetaaga mutima gwange gukwetaaga mwoyo gwange gukwetaaga mutima gwange
gukwetaga mutima gwange gukwetaga mutima gwange gukwetaga tongobanga woli moyo gwange gukwetaga mutima gwange gukwetaga tongobanga woli dadi kuba mutima gwange gukwetaga mugambe takugobanga Yesu tongobanga mu maaso g'omusawo kuba omutima gwange gukwetaga omutima gwange gukwetaga bulamu bwange bukwetaga gukwetaga yimuse eddoboozi lyoyogereko ne Mukama omwetaaga mu kiseera kino mugambe Mukama saagala ompiteko nzuno ngudde mu mikono gyo tewali asobola kunnyamba newaakubadde ayinza okugumiikiriza obuzito bwange obuvundu obundi mugweweka gwosobola okudiringa nabwo mugambe Mukama olwaleero nzuze neggulawo gy'oli Mukama onkolemu omulimu neggulawo gy'oli Mukama ompagale neggulawo gy'oli Mukama onkyuse neggulawo gy'oli Mukama onsinkane nzuuno olunaku olwaleero nzizaayi kabaka gw'omanyi obulamu bwange gw'otegeera omutima gwange gw'omanyi endowooza yange ng'ekyali wala kaabirira Mukama omugambe olwaleero nzize zizodiringe n'obulamu bwange zizonkyuse ne mu mulembe guno zizonkyuse ne mu nnaku zino zizonkolemu omulimu zizozza obujja obulamu bwange zizonkwateko olunaku olwaleero mugambe njagala weeyabye eri obulamu bwange weeyabye ku binkwatako Mukama jangu oyogere n'obulamu bwange jangu osonge ku nsobi zange olwaleero jangu onkolemu omulimu Mukama nga nkukaabirira mugambe Mukama ngudde mu mikono gyo gw'otegeera obulamu bwange gweyampita gweyantonda gw'ontegeera mugambe nkwetaaga olunaku olwaleero taata tuzenga abaana olunaku olwaleero tuli banafu oluusi tulemererwa tugwamu amaanyi ayi kabaka tunafuwa ne tuddirirayi Mukama twetaaga gwe mukwano gwange twetaaga gwe musumba wange twetaaga gwe muyambi wange twetaaga gwe gwoba otuyamba twetaaga gwe gwoba otukwatako tukwateko Mukama n'okuyita mu kigambo kyo tukwateko Mukama n'okuyita mu konferensi eno tukwateko Mukama nga tukuyayana tukwateko Mukama nga tukukowoola tukwateko Mukama nga tukukaabira tukwetaaga olunaku olwaleero Mukama tugudde mu mikono gyo ndaba gwe mubumbi Mukama tubumbe olunaku olwaleero otuzze obujja tubumbe olunaku olwaleero Mukama otukolemu omulimu twagala kufaanananga gwe Mukama twagala kutambulanga bw'oyagala abaana b'abantu tebatusobola weewaawo bagezezaako naye ne balemererwa gweweka gw'otusobola Mukama gw'oli twekyusizaayi Mukama gw'oli tukwatako Mukama wange taata totuyitako olunaku olwaleero toyita ku mukazi n'omusajja ali wanakwetaaga toyita ku mukazi n'omusajja akukaabirira waliwo ensonga Mukama eyatuleese waliwo ensonga Mukama lwaki watuleese lwaki otuganyiza okujja okuwulira bye tuwulira waliwo ensonga ayi Mukama waliwo by'oyagala okudiringa naffe waliwo by'oyagala okukwatako Mukama